ya mpugo li wamanyi mpugo li mugezi te yagwakati mpuga ni bwayite masakati bacha kubanduru mpuga nagamba kendeza amalala gwengo woza bante kateka simanyanze ndi we chitibwa mukwano politics aliwo si wabitibwe nicho mpuga wale mochitegera I told you nzomani junior naliwa nonga mpuga nkuwaga ngandoza you get sense otegere nti olaba junior mpaga nzo mpuga nalinge galaba kube I knew it mpugo jagwa I knew nupu egenda kukuba nze I was empowering you nze juni ya mpuga nkuwagiri mi nali nkuwaga ninge chama zimadara mpuga walito inza kuwangula Bobby Wine ate mpuga tola bati ntoche panka panka nubwedo siwa ntojabu wangula masaka Bobby Wine achari kugula undi hati utiwa ino alternative goroza musaba tubagala nya America niti ba ino alternative ama wanga manji gako wa America but they don't have alternative ye superpower aliwo kati ipuga ne woboko ye Bobby Wine as long as you still have a political career oino banaye that's it na ya kati na kugamba mpuga kakanya amalala musajja wandi mwetonde de nokwata sente bukadde bitano nozizayo wadamu simanya ndi mugagga nina amasomero kati gendo osomese gandi teach Uja kutegira. Fetube ila kumirimo. Aba kozi mchimani. Supervisor one wobo msingi ebitabo. Supervisor one wobo msingi oruzungu. Supervisor wo kumirimo ne wobo msinga sent. Yaba supervisor wo oinomu respecting. Inse tambri ya kurespect. Nza junior client inja sama. Newe mba kumirimo mbe ila hambo. Era abantu we basanga ku mulimo bayinza okwewunya baye junior gwe balaba mbeera quiet mbeera ng'olubu olubbi very quiet man junior amba n'empisa inza ku mulimo we na mwati waka awomba nene empisa kwa mune woryo ino okwegula e watu wa jacento ino okwegula you must buy yourself amalala gakolera wo kati mpugo ina amalala muwanga chivumbi tewamulabi yewe yakakanyiza amalala nategera ne mukamawe muwanga chivumbi yagayo wange nze wama principle mbivudem muwanga chivumbi tewamulabi ngalingo olubwo olubbi nga meze mpisa Munango inawo ino okuba n'empisa mpuga politics wa mpisa fwe tugende wa president Museveni obe wa genocide tufukamira nofukamira you kneel down kwanga kati mune yaba ino buyinza ne sente ne kati gwe Bobby Wine omulabanga kasasiro tosobola kutambula bwotyo bakuwaga mpuga ata bakuwaga tebakuwagaliza so nze ndoza wandiko zenga muwanga chivumbi ne namboze nokakana ebyo kudawo ku CBS CBS oroze ina chefirwa yo CBS tebajigalanga ko ne bega ya president CBS ina license oyo made in sereka kulimba CBS nayo bajigalako tufuna tichavuma mu 7
no basoka kuleta lugezigezi nebamanya afuga yani CBS ya malo mwaka mulamba nga nzigali neka kati baina na license nebajja mu state house nebafuka mira omunene nabaga kenzira mwoku bawuliranga mu mvuma kati CBS ya chuke vuma Bobby Wine mutabaiza vuma mu 7 yapo balo zako kayadi gwe mpuga aba CBS abakutyazo vume Bobby Wine bosoko babuze tebafuka mirako kati gwe lwachi to dayeri no mga principal mukama wange na sobia na yensonywa ne muddao simple nese bono gambo boli mutandisi wa no prayer mpuga wajitandika nali mweni yupinge tandika Bobo wa inoruwa marumuwe chibina na jie wafi. He saw my dad. I know that nopo mani yaani. Njaga lode yo ulirizebi gambo Bobo wa inibia kwe sanga nyani liza mweni yupi. Bobo wa inyagamba atia. Go and gendo labeka video. Weni Bobo wa inibia weyaria nyani liza mwenopo ya yogi labigambo chi. Mpuga. Ngabo waganti watandike ni yupi gendo utandike uwe HB nature. Tekomo lugezi gezi ruo. Lugezi gezi mpuga lwe lukusumbu. Ata mpuga jabula waobe ila. Ila lwe lugezi gezi lwe lumu lwe lukusumbu wakati kilo. Dismissing everybody. Awa batamivu. Banu banu wa anjaga. Awa tuwaina chiba ngamba. Mpuga baina chiba gamba. O lugezi gezi lwe lule sebi zibu gao. Mwaburi omu mwela wanga musiru. Mwaso manyo. Nika tibibali wo. Ize, newemba Bobby Wine si mwagara. I still believe he has supporters here. Hainaba wagizi. Webali. Ejo chitufu ilana faba government tuchimanyi. Eriyaba atunga bagara Bobby Wine. Obaba liba satu. Obaba na they are there. Ati waliwa na bantunga bagara President Museveni. Nganabu wibali. So. Malala. Mpuga malala. Manyanga mukama omu nangi. Nse kwa angu hile. Know who is your boss. You can't question your boss. Wanwalu omu koza nzo kubuza mukama awe bibuza kumulimu. Can you question your boss at work? Hila chayo geru damu buziloga mukama ange. Kulebu yetu tiyo. You can't question your boss. Agaba malala. Uwa biyasa zewo bifu. Uino chiteka mutima ono mukama wangi. Mukama ote ba mubuza. You can't ask your boss. You can't argue out your boss. You just implement. Agati gwempuga wange bwoti obwe wagenda. Bakuchaziza ku CBS. Kati oyabedi bwani kafiru wati. Look at ya bedi bwani kwa msamaria. Very useless being. Abedi aina political kari yangeriwa. Abedi mulimi. Yali alima mwanyi. Kati ya kuwaga mpuga. Elandi lawyer like you. You can't differentiate. Nti onotaina kari yanze nina. Kati mpuga nzela imiteri mpuga. Can this video still me what to do banabali, banabana ba TikTok? Bamuyita Tamale Mirundi Junior. Obo obubaka obuweereza Mwami Mathias Mpuuga Nsamba munnakibiina ki National Unity Platform eyaliko leader of opposition. Ensonga wezituukidde olwaleero nti abantu bangi baali bajja mu kibiina ki National Unity Platform nga bayinoonyeza kaadi ebawa amaanyi agabatwala mu Parliament. Bwe bamala okutuuka gye balaga ne bavuula mukama waabwe eyabawa kaadi eyo. Bata ndi kukumula bange chitagasa. Nawaga mante ya Bobby Wine. Tuwali tumunonya kwa masanyalaze. Ya tutu usajitu. Tuwaga tatuchia mweta. Tuwale ilo. Aba singo bunji bakiriza nebada. Nebeto onda. Kubanga wala bebi obufuzi. Biko miyewe bugumori bebi obufuzi. Bia bili ya bili mmukaga. Baju kile chaba wangu za bili ya bili mungumu. Ntigali manyi gachia gulanyi. Nebata giranti ya chino tu ya mboku na mparlamentino. Inakuwa kadie ni yupi. Ngawe chali ulubelebelie. Tuino okuda kubodi, netusoma kwa mza nyuguno. Ani ya tuwa amanya ago, chagulanyi.
bwatuwa amanyi ye yatulonda mu bokisi tenedda bannayuganda Kyagulanyi alina ki kyetumwetaagako alina obuwagizi bwa bannayuganda n'olw'ensonga eyo tulina omukwata ng'ekyatika we twamunyiza tumwetondera atusonyiwe Kyagulanyi bw'anaakusonyiwa n'abantu bajja kukusonyiwa abasinga obungi bakikoze era ne beetonda Kyagulanyi yabagambye ye tabalinaako ki tabalinaako obuzibu abawaganya tte baaganya okwetonda naye abantu babalaba era babamanyi kati ye mwami Mpuuga agamba nti ye yeewulira essajja yeewulira eryanyi nga lyenkanyakanya ne Kyagulanyi Ssentamu tasobola kwetondera muntu gw'asinga bitabo tasobola kwetondera muntu gw'asinga myaka tamala emirundi junior amuleetedde obubaka buno ng'amugamba nti ne bw'aba mukama wo nga mutono atya ne bw'aba teyasoma naye nga yennanyini business tosobola mulaga maanyi go nti gwasoma nnyo oba tosobola kumulaga nti kwetegeera okumusinga mu maaso ga mukama wo oba olina kukkakkana bukkakkanya nti mwami Mpuuga singa yakkakkana oluusi singa ekitiibwa kye kikyaliwo naye olw'okuwaganyala ekitiibwa kye bambi kigenze obubaka obwo si bubi ku muntu yenna ng'obadde owulira nti onyooma mukama wo tubutwale tubuyigireko nti ne bw'oba omusinga ki asigala ye mukama wo kati gwe Mpuuga wange bw'otyo bwe wagenda bakukyazizza ku CBS kati oyo Abedi Bwanika afiirwaki look at Abedi Bwanika omusamaliya very useless being Abedi alina political career ngeriwa Abedi mulimi yali alima mwanyi kati yakuwaga Mpuuga era ndi loyal like you you can't differentiate nti ono talina career nze nina kati Mpuuga nze lai miteri yu Mpuuga. Can this video still me watu duba na bali banabana ba TikTok? Nze nalaba pressure nga avuma kabaka. Era namanya bajja musiba. Nze wana abantu bakula ebintu ne manya waje bajja okugwera. It's just time. Isaga pressure tebajja musiba.